Palaso uno naye maze okumuwamba sawa ziri mwenda gwa kiro tuli makindi nabagambye just mu 1 week akabira we kasigalawo nze sibaawo isima mijagulo isima. A few moments later. Gulawo boy nzuno nzize ati gwe waneeyitidde isima mwalumbe okugulawo siye mukunja atapama isima gulawo boy tujja tulukule tumenye umenya gulawo ati mwagambye tebirina bamupa yegula muzigo tadi mwatayogera mwali isima yoyo gulawo Taliwo isi. aliwa aje kekereyo Isima taliwa. Omukunja atasera yawambye Palaso nkikudiremu amagezi gazze. Omukunja atasera yawambye Palaso kyazze kitya. Omukunja atasera obutamizenga mbukuteerako waneeno nti ali mukubeera nga afeffette okubeera nga afuukuza akabira konna mbwe ayagala kasaanyaawo. Kaakati ku kabira awo waliwo abaana banene. Palaso gwenjogerako by the way imbwa okusinza ku ebyo byatuukawo alien skin Palaso biki baba Fangun Forest bafuna embwa ne bagituuma erinnya lya Palaso ne bulijjo bagiyita Palaso. Kati omukulu omukunja atasera wagenzeeyo okufeffetta abamu ku bo asanzeewo embwa yagikutte omu nadduka tavumakomyoko n'agenda wayisima mijagule n'asobola omwana yeefudde ekirala omukunja atasera kyokka buli gwakwatako akaaba agamba gwe omukunja atasera ndayira okugira maama wange ndayira okugira maama buli gwakwata naye yali serious okulabe kyakoze mu kiro ekikeseza olunaku olwaliro bwali mu kuteekesaawo mpisa. Yes, mwempisa zijamala zikomewo mweno music. Nalongo nabwire ensonga zonna nga zekusiza ku bufumbo, ensonga zonna nga zekusiza ku ttaka, ensonga zonna sente zikuyita myaganya jangalo aze okubeera nga akunazaako yenna kumukubireko kwena bayise mujula wansi mu nsonda ebisigadde obimulekere. Palaso uno naye maze okumuwamba sawa ziri mwenda gwa kiro tuli makindi nabagambye just mu 1 week akabira we kasigalawo nze sibaawo eno yembwa gye babadde batuuma embwa ya Fango ni gye batuuma Palaso kiyisima mijagulo gye kibadde kibeera nakyo kisazeeko ewaakyo kidduse kiwalampye ettoyi ne kibuuka ne kigwayo ne kinuuka n'okugulu. Teri wa Fango ni yenna alina kuddamu kwogera mpaka nga mwanukudde embwa gye mwatuuma Palaso eriwa maze okugiwamba lwaki odduse wooba oli musajja yiri akavidiyo kayisima mijagulo ng'agiyita Palaso kateekewo awo bakkirize nti twazze mu byaddala. Palaso wuuyo ali mu kulya mmere babantu bali mu kulya ne maama we nga taata bw'abeera. Palaso